mwetegeka. Katusoke mu dansi. Ali mu nyumba osubwa. Sabula. Fumita. Kona. Mama agenda. Tata kola uko. Aji. Somoza. Agulaga ita mubaka wera botufuze nnyo. Leta amalala. Kagimu oliwa otulabi. Kagimu otulaba. Otulabye. Fumita. Opo. Otya. Sabula. Abafaya wakisi nga bwe mwetegeka. Abafaya wakisi bwabaddako. Tugende mu dansi. Selekta tutwale twale kakubanga. Abafusa kwa matokeo muveyo. Undo mpaka chabise. Kejabiso mutundu yake chaise. Ne mwaka wambota kiwanja mpala paseno. Yikukuye kare na kulesa mwolo kose. Kino kama soko viku wa mukiti tekukanye. Erasi wakani. Wayama kumanya tekote jikufula mwenye. Just wayama kukunya tunaze mwenye. Rapa kupala bozo kakora katame. Nasi dalera sewa nande nilazita. Wakutu tuwa wacha kutati. Odolo inabuzi mulineke na Amazima ulivozi sana. Oya washi, nzamule mba machoke. Nama kulite kakete. Nama watu gete. Mbele na mwenye maibe. Zikale kutumika vyokula. Lage wapela katana zita. Takela kumanya kapatufu kwa sula. Takela kumanya titufu kurukula. Katika fula your best friend joke on that baby. Say me to be alive. We are my coco bambisa makote. Don't be like it, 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 don't be like all my life. Sexy was in general. Oyunje mereno. Etoke erisooka oliyunje n'envaazo. Era sebo okusaba chairman akwanirize. Honorable Kagimu kansenyo kulaba. Honorable kansala simwega tubetanga mulugirize. Kampeni omuntu kuyingira. Era kwagala.
bafuusa olabewaka Kagimu akalulu azaaje oginga agambye abantu palamenti njakula lani wansalamu wambuzi mumulabiranga ddala be bamukubagenda onunula ekibuga kagiri kiwanuka saba be bamukubagenda otununula tukoye jomo gy'omubaka embuzi yo mugiteeke wansi bebakoze omulimu guno okuteekerateekera sseddume w'embuzi eyo era tukusaba embuzi eyo bagikuwanikireko mu bbanga nga bagamba Kagimu oye sebo twala embuzi yo tusaba omutaka Namutwe agenda okutukiikirira ku meeya Kagimu wavudde ettooke erizitowa Kagimu pawa abaana b'Enganda mutulaze omutima tukusaba olunye emmere eyo ssebo meeya enkoteeyo sente z'NRM sente zaffe ffenna nga bannayuganda ekyo kyenyimiriddeko okuleeta bwe bukulembeze obupya bwendeese wano mutambulidde bukulembeze bwentala ebbanga ddene abamu ne batandika n'okwonooneka kubanga babalowooza tibogenda mu byobufuzi olina kubakuolwana nnyo mwanyigaze tubadde wali ku ssaza neyeerabira bambi takyamanyi namiruka alina kubeera muluka gw'ennamumiro olwaleero fe tuli mu kubeera muluka gw'eggulu naye abuuze n'agenda ku ssaza balabye emizindalo gyaffe gyogera nnyo n'agamba nti akwata akazindalo kaffe ayogere ku baana mu bantu netumugamba onaleba obuze eno yadde wazaalibwa mu kitete naye ate eno ggulu gegenda wa namumira bannange basebo ne bannyabo twagala abakulembeze abalina disipulini twagala abakulembeze nga balina disipulini nga bwogenda mu pariyamenti bakulaba omusajja oba omukazi ne bagamba nti wamma oyo omusajja akiikiridde abantu b'emukono oba omukazi akiikiridde abantu b'emukono naye tugenda mu mbeera eyo eswaza abantu onaleba ekyamazima otuswaziza nnyo otandika otya okuvuma abantu n'ovuma Katikkiro novaawo n'ovuma omulabirizi bannange tweddemu ne bwe tuba twagala akalulu tutya tweddemu okusookera ddala mwanyinaffe talina kutoma ebisanja bisatu abantu ne babikuwa n'osaba n'ekisanja ekisembayo n'ogamba naye kati mumpe ekisembayo kyokka n'ofukamira ne ku maviivi n'okaaba abantu nebakikuwa banange mwebale mwakiguwa kati mumbuuza ababanja ki kubanga yagamba nti wabanga yeerabidde tumujjukizanga n'agamba bwali bakemeddwa tumukoonangako nze mukonyeko emirundi naye nga takyakyuka namwe mujje munyambeko tumukooneko kati tumugambe nti katwagala abo abakulembeze abalina waaka twagala waaka kubanga betukola waaka abaana baffe bajja kubeera bulungi n'abaana b'abaana be bajja kubeera bulungi n'olwekyo ebbanga eribadde wano nze nkose emirimu mingi nsobodde okusakira ekibuga kino nenkisakira emmoloka z'ebisaaniiko nenkisakira sente ezigenze ku ddwaliro nekutukola amakubo mangi njagala okubagamba nawana ekitete yadde tukozeekozeeko naye tulina okwongeramu era mu bajeti tweseemu okukola amakubo ga wano omutaka oyo Namutwe ateekwa kulaba ng'ensonga zino azituukiriza era tuleseewo pulaani y'okuzimba ekizimbe ekinene ekya ofiisi zaffe omutaka Namutwe agenda kubituukiriza basibo ne banyaba ab'omuggulu saza twabegomba tuze kuwa bujulizi nti twalonze Jojo Fred Kagimu agenda atubeerera omubaka wa palamenti addako nga njagala okubawa ensonga zigenda kubasatola obudde njagala ensonga esooka tusooka okwetonda twandibadde twatuuse dda mu kifo kino naye mwanyinaffe ow'empisa embi yaguza abasajja wasayidi ewali
mbubalemesa mwami George Kagimu okwogera n'abali wali ne bamugamba nti mulinde kajja kuvaawo era Kagimu ajja kwogera tuva kwogera wali eŋŋando wansi abantu olw'emirimu emirungi gyakoze bamulonde. Kaakati mpuliddeko amawulire agatambula mwagenze ateege mu Kigombya sayidi wali naye tugenda kumutebuka n'abo basasudde tujja kwogera nga bwe tugenda okwogera wano. Ensonga ey'okubiri olunaku lwajjo twamugobye waffe Bukeerere ne tumusiibula era ajja kufuna 0 kubanga tumaze emyaka 15 nga tukyayota tadooba amasanyalaze tagaleetanga n'oluguudo lweyatugamba tukolera talukolanga ki kati tetugenda kumukombya ku kati ekisinga okunuma kiri kimu manyinaffe ffe abamu tulina enkovu bwe yali agoba wano omwami gwe bayita Bakaluba yatugamba nti tumukwatireko tugobe Bakaluba naye n'aleeta ne kakoza mutale n'atutuusa ku bizibu n'enkovu. Olwaleero mbe mulowooza mukyala Namboze bw'aba atambula ne Bakaluba mufuna kifaananyi addawa taddayo eka mu myaka 15 mwanyinaffe abadde mu bibiina by'obufuzi 6 bwe yava mu NRM n'ajja mu DP n'ava mu DP n'agenda mu FDC n'ava mu FDC n'agenda mu People's Government n'ava mu People's Government n'agenda mu Go Forward. Kati bwe yavudde mu Go Forward bwe yagenze mu nuupu gy'agenze okubega pulezidenti waffe omuto twagala tumulabule Bobi Wine yakyabye olukwo olulimu obuki bwemugambe yakyabye olukwo olulimu obuwuka twagala tumuweereza olukwo olulamu olwa Kagimu kubanga Kagimu yagenda okututwala ku ki ku ntikko. Omubaka omujoozi omubaka omuvumi yagenda ku Dynamics Radio n'akola program okumala essaawa n'amba avuma Katikkiro wa Buganda gwe bayita Peter Mayiga Charles n'agamba mbwabbye sente kubanga yasolooza ettofaali n'agenda amaliriza ebya Buganda n'agamba mbwabbye nabba n'ez'abalema n'avaawo naye nga tukimanyi bulungi wano mu Buganda bw'ovuma Katikkiro oba ovumyani oyo Kabaka yamuvuma. Joli abalamu yagudde ku mulabirizi w'ekkanisa George William Sebagala n'amuvuma n'amuweneggula. Kaakati omuntu afaanana bw'atyo takyakwata kubeera mukulembeze.